Abasirikale b'ekitongole kya KCCA nga bayambibwako poliisi bakedde kugala luguudo lwa Mwangattu mu Kisenyi okumenya ekizimbe kya myaliriro esatu mu kitundu kino. Abantu abasoba mu 1300 balekeddwa nga tebakyabitegeera oluvannyuma lw'okuba kasukira ebintu byabwe ebweru. Ekizimbe ekimenyeddwa kubaddeko amaduuka, omuzikiti, ettendekero ly'abayizi n'amayumba agasulamu. Abantu abasangiddwa mu kizimbe kino yadde baweereddwa omukisa gw'okuggyamu ebintu byabwe beemulugunyizza olw'okumenya ekizimbe nga tebaweereddwa kulabulwako namu. Bino bibadde bigenda mu maaso nga bana b'oku nguudo bali mu kubba ebintu by'abantu abasenguddwa nga bubaddewo n'omukazi alajanidde DPS okubayamba ku bakyala kimpaddemu. Wakati ng'okumenya kugenda mu maaso, meya wa Kampala Central Godfrey Nyakana azene nannyini kizimbe kino Imam Ali Mukasa nga Mukasa ategeezezza nti naye yeekanze okulaba ng'ekizimbe kye kimenyebwa kuba kimazeewo emyaka asatu. Nyakana akalidde mu DPS wa Old Kampala Jola Mwesije olw'okuwa kesisi obukuumi ng'emenya ebintu by'abantu. Kubanga olina interest mu ttaka ne mu physical planning nga site council gw'olina ate nakuno gye n'omenya. Akuliddemu ekikwekweto kino mu kitongole kya KCCA wayiswa Polycap agambye nti ekizimbe kino kimenyeddwa olw'obutaba na planning. Kati KCCA newandikira poliisi ng'eyagala poliisi egiyambe okuduwa obukuumi ng'ekola omulimu gwayo era kye tuli mukukolesa wenu. Joseph Setimba ne Matthew Sebwate bakusakidde guli lino Crab KD TV1.